ayinza okubanga yeteguddeko avudde mu State House agenzeeko erwa kitula olwa pressure eriwo abaana ba National Platform bakyongezzaamu ddala amaanyi bagamba bagenda kukima omukulembeze waabwe His Excellence Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine ennaku z'omwezi nga ttaano olunaku lwa nkya Bannayuganda bonna beekunze okuva mu bitundu eby'enjawulo ne bagamba nedda yiino essaawa ate twanize His Excellence Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine ng'akomawo mu ggwanga lyo. Bino nno bitiisizza abanene mu gavumenti y'omumpembe Sweete Buhabulwa era bw'atyo Yoseli n'agamba kagende ajira awumuddeko ku mirimu naye nga tawadde ebbanga kiri akomawo kaakati ffe Bannayuganda kiri gye tuli okuyimukiramu olunaku olw'enkya ne tugenda ne tumugyamu ne mu State House kirungi amaze okubanga agisuulawo. Nga tetunaba na kuyimuka oluwe tunayimuka mulowooza Mu7 anaaba akyali wano baganda baffe so kiri gye tuli baganda baffe essaawa zino okuyimuka ne tugamba nedda enough is enough ne tuyimuka ne twekunga ne tugenda ne tununa eggwanga lyaffe kanono ka chance kalungi ge tulina tuwandika kozesezza bulungi okulaba nga twenula tuve mu bino ebya yoseri tuve mu bino ebyani tutunude kimu eggwanga lyaffe linnuddwa litya so baganda baffe bamaama bataata mwenna abali okumpi n'ewala tubakoowoola Uganda yaffe Uganda si ya Mu7 chance weebeze nga ne Mu7 Uganda agivuddemu nga alinako weyagenze okwekkuma tukozesa akakisa kano tulabe nga twerwanako nga twerwanirira tulwanirire eggwanga lyaffe tewali agenda kubabunaayira ajja tulwanirire mpozi ffe bannansi fe abalina okuyimusa amaloboozi gaffe fe abalina okuyimusa entegeera yaffe nituva ne tugamba nedda nkekaseera owummule enough is enough tudize eggwanga lyaffe bibyo nno munnange temwetuulako mukwano gwange teweetuulako yimukiramu ujje tulwanirire eggwanga Mu7 yo State House amaze okubanga agireka agitulekedde Bannayuganda so okusalawo kuli gye tuli oba tugenda ne twejeddiza oba tusigalaawo ne tusigala ewaka ne twebakako ne tugumira Mu7 embeera gy'atuyisaamu ne tugumira baganda baffe owambibwa ne tugumira bazadde baffe kubanga bagobaganya ku mataka enkya n'eggulo ne tugumirwa okufuuka ababundabunda mu nsi yaffe ne tugumira ebbeeyi y'ebintu okubanga yeekanise ate nga munnange n'emirimu tegiriimu byonna ne tubigumira oba byonna byonna bijja tuuka osinga gwe munansi osigala nga weebase olunaku olw'enkya nga n'otayimukiramu kugenda kulwanirira ggwanga lyo n'otayimukiramu kino ekintu kitono nnyo mwe mujje mu bungi ku Entebe International Airport tubeeraawo ennyonyi tugambe tewatezikyaddamu kuddamu kutambula Bannayuganda tweyongereko olunaku olukya tweyongereko mujja kulaba Mu7 ng'avudde eka mu Ntebe ng'agambye nedda ng'ate n'okuba ng'abantu abafudde tebawerako wadde ayinza otuleka Mu7 ne tweyagalira mu Ntebe yaffe kubanga naye akimanyi bulungi Entebe gy'alimu munnange yawamba mpambe Mu7 tawangulangako wano akimanyi bulungi nti wano yawabbawo bubbi so baganda baffe Bannayuganda tubakoowoola ne ssekokoowoola yenna yonna gye muli nga tubategeeza nti ennaku z'omwezi ttaano olunaku lwa nkya buli kimu ekigenda okuggwera baganda ffe temwebaka muzuukuke tulwanirire eggwanga kaseera kano ke tulina tukakozesa bulungi tabe nti eggwanga lyaffe linunulwa ke kaseera ke tulina baganda baffe tukazannyiramu zuukuka yimukiramu tugenda Entebe kulwanirira eggwanga lyaffe Mu7 atufuze bubi naffe ffenna tukimanyi ekyo ne kaakati tukozese guno omukisa Ozeko bayinza kuwa ki kye bakoze nguudo ze bakoze ddagala malo lye bataddeyo masomero ga gavumenti ge bazimbye emyaka 30 abaana bakyasomera miti ne bakolaga essomero lya gavumenti abaana bakunganya muti wabwe basomera mu myaka 3 ne bakolaga essomero lya gavumenti embuyaga yazi ne bakasoya ne katikulako ne kaza waguru ng'abaana basomera mu fulemu za classroom na waguru teri kasolya temubiraba enkya n'eggulo ku mawulire ga TV nga basiba babiraga Manifesto mukaga. So mwami mugisha. Manifesto si kye kikulu. Obuweereza kye kikulu. NUP yakola manifesto yayo. Ng'erimu ensonga enkulu ttaano. Ziwulirize. Ensonga esooka. Kuddiza buyinza bantu. Kubanga kye kimu ku bizibu ebyo kati mu ggwanga bye twafeesinga. Nti abantu baawambibwako obuyinza bwabwe. Tebakyabulina. So nga ate constitution y'eggwanga.
kyekisookera ddala okutulagira power belongs to people. Obuyinza abantu bayina obuyinza. Kati manifesto ya NUP yo NUP tusuubiza nti yo ne bwekwata obuyinza nebafuuka nebabeera nga batukulembera bakulembera Uganda, kyebagenda osooka tukolera kukwata buyinza babuddize mumikono, babuddize abantu, abantu babeere nga besalirawo kwani gwe baagala abakulembere nani gwe batayagala. Ng'omuntu bw'oba weesimbyewo ne wabaawo akwesimbyeko okuvuganya abeera opponent wo, tabeera enemy wo, nga bwe tulaba olwaleero nti abaana bangi bali makomera nga musango babavunaana kuluwagira Kyagulanyi, abamu baafa basi Frank Asendeza baliita nabu Kenya bayasini Kauma nga teri nsonga yabaviirako kufa, wabula ng'omusango ogwawatiso gwali gwavunaanibwa kuwagira Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kibuuza nti essaawa ya leero ebyobufuzi bye tulina mu Uganda, buli atakuwagira abeera mulabewo, tabeera opponent wo. Kati ekyo yo NUP kyeyagala okuggyawo kuddiza abantu buyinza. Ekyokubiri mu byali mu manifesto, okuteekawo obwenkanya nga buli munnayuganda yenna asobola okufuna ebyenjigiriza, nga munnayuganda yenna asobola okutwala omwana we n'asoma mu kusomera gavumenti n'asoma bulungi, ebyenjigiriza nga birungi, na buli munnayuganda yenna asobola okutwala omulwadde we malwaliro ga gavumenti najjanjabibwa bulungi ng'ebyobujjanjabi birungi. Obuweereza ku mitendera gyonna obwa gavumenti nga bulungi era ng'abantu balina access ebutuukako era ebufuna nga bannansi. Ekyo kyakubiri. Ekyokusatu, netusuubiza NUP nti bwenewe ekutta obukulembeze bw'eggwanga Uganda egenda kuleetawo enkulaakulana ey'omuggundu, nga buli munnayuganda yenna asobola okwekulaakulanya ng'ayisiza mu mulimu gw'akola. Omulimu gwonna gw'okola ng'osobola oguyitamu okubeera nti weekulaakulanya. Oli ayinza okubuuza nti kyekyo mugenda kikola mutya? Engeri yokikolamu gyoyita polisi gavumenti gyegenda okuyitamu okubeera nti buli muntu omulimu gw'akola asobola okugwegawaliramu. Kamba we ekyokulabirako wano ensi nga UAE n'endala ezifaanana, omwana abeera akola bwa kiina just okiriininga, n'abeera ng'asobola okufuna sente ezigula poloti e Uganda n'azimbamu n'ennyumba n'akulaakulana ng'ayitidde just mu kubeera kiriina. Essaawa eno kiriina w'ekibuga Kampala asobola okugula poloti nga sente azijja mu kiriininga. Kitegeeza nti eno amawanga ago genjogeddeko go gaateekawo polisi omuntu ng'osobola okugaggawala, osobola okukulaakulana ng'oyitira mu mulimu gwonna gw'okola, nkuwadde omulimu ogusembayo kuba ogwa layisi ogwa wansi gwa kukiriininga. Naye Uganda nti omunnayuganda akola wano gwa kiriina asobola okugula poloti e Uganda n'azimbamu n'ennyumba neyeekulaakulanya ng'ayitidde mulimu gwa kiriininga. Kati yo NUP kyeggamba nti ejja kuteekawo enkulaakulana ey'omuggundu nga buli munnayuganda yenna asobola okukulaakulana ng'asobola okwekulaakulanya ng'ayitira mu mulimu ogwo gw'akola. Engeri yokikolamu gye bayita polisi kyetuli kunnyonnyola olulala, ekyo kirikolebwa kitya kijja kunnyonnyola olulala. Ekyokuna, okulwanyisa ekibba ttaka mu ggwanga lya Uganda kiveewo, nti buli muntu abeera n'ettaka lye ng'alinako obuyinza n'obuvunaanyizibwa, so si oyo ow'amaanyi oba oyo alina sente nnyingi. Imagine oli ajja n'akusanga ng'olina ettaka lyo n'akuyisaamu amaaso nti gw'alina ettaka oli mwavu, naye ng'ate yeena yakulaga nti yo alina sente kye yeetaaga okuyitibwa omugagga ate gwe omwavu ky'olina. Yaayina ssente naye yeetaaga ttaka eryo ly'olina alikuguleko asobole okubeera omugagga, naye ng'ate agamba alina ekyo ekyobugagga mbwe ate oli mwavu. Eyo ekola NUP gyegamba nti ejja okuggyawo. Ekyokubiri, ebyobugagga by'eggwanga eby'omu ttaka okubeera nga bikuumibwa era nga bweba bijjiddwayo oba nga bisimiddwa nga bijjiddwayo okubeera nga bigasa bannansi kulaakulanya ggwanga, si bamu kubifuula bizinesi yaabwe na ddiiru kubifunamu bokka nga famire ab'emikwano n'ab'enganda. Aa, yo NUP nti egenda kukuuma ebyobugagga by'eggwanga eby'omu ttaka nga bisimibwa kulaakulanya bannansi na kulaakulanya nsi, era negamba n'okukuuma obutonde bw'ensi omuli ebibira, omuli entobazi n'ebirala ebisigadde. Ekyokutaano mu bintu ebitaano NUP byalayira okukolera eggwanga Uganda ng'ekutta obukulembeze, yagamba okuteekawo security, ebyokwerinda ebibuna
banansi wonna si security jitu ino olwaleero abakuuma obukuumi famili za abafuzi bakuuma famili za abatufuga mpozi na abagagga abalina sente ensobola okwesasulira ababakuuma kati gwe omunaku atali mu famili zaabo bafuga era atalina sente ensobola kusasula bagenda kukuuma kiriza ti bakyakunyola obubadiya okitegeera bakyakunyola obubadiya bakyakuba kalifo mu TV ne bazitwala n'emifaliso ne bakwe basawa ku ttaka n'ozuka nga buli kimu ennyumba nkalu nga webasawa ku sementi kati yo enipeganti byegenda okulwanyisa nga ekiyitibwa security kibeera ekiyitibwa ebyokwerinda nga kigasa buli munnansi ali mu ggwanga Uganda okulyeyagaliramu ng'ebyokwerinda bimufevaringa n'amawanga amala nga bw'olaba UAE nti ebyokwerinda bigasa buli muntu awangala mu UAE oba okitegedde naye kirala ne bagamba nti okuteekawo enkolagana wakati wa Uganda n'amawanga agatuliraanye enkolagana ennungi mu byokwerinda nga tebagenda kubabulukawo obuzibu kusanga ate nga omutabani wa pulezidenti wa Uganda yeewerera kuba Kenya mu nnaku ssatu ebyo NUP Uganda tebigenda kubeerawo nga NUP efuga enkolagana egenda kubeera nnungi enkolagana mu byokwerinda egenda kubeera nnungi nnyo mu mawanga agatuliraanye omuli Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi, Congo nani nga sigenda Congo kubbayo bubbi wabulaga ebyokwerinda bikola ki biri guluguru era nga neetegeregana nekwatagana nga weeri eyo ye manifesto ya NUP kwatakimanyi yeyo ebyo byebintu bitaano NUP byasuubiza okukolera Abannayuganda bwebanga ekutta obukulembeze kati naawe wa NRM tuwe mumwasuubiza tukolera ki era mwakakolako bimeka. Tweyanzizza nnyo muganda waffe okusomesa okubuli agata eddoboozi ly'okulya Bannayuganda naddala abo Bannayuganda abali mu mbeera ey'okunyegezibwa bannange tusiima tweyanza nnyo buli yeerekereza n'obaka ekigambo eky'amagezi ky'owera eggwanga lyo n'obaka ekigambo ky'ogatta ku sitwaga eno bannange tukusiima mwebale nnyo baganda waffe abavaayo ne mujovu abavaayo ne mujjayo feesi zammwe okulaba nga tulwanirira eggwanga lyaffe Uganda eno egenda kufuna obununuzi bwayo buli kumpi bujja era bukonkona naye Bannayuganda abamu bakitwala nga ekyokuzanyisa bakitwala nga abatakiraba ne tubategeeza bannange muyimukiremu twerwaneko ke kaseera ke tulina nkyaba tukakozese bulungi tutunda eggwanga lyaffe tulijja mu mikono gy'oyo alowooza nti nno yaliwo tutegeerera yaliwo tukulembera yaliwo okukola bukimu Mu7 tagenda genda na mirembe tulina omuteekako amaanyi ag'enjawulo okulaba nga tumujja wano so baganda baffe mikwano gyaffe tubakoowola mwenna abali okumpi n'ewala ne tubategeeza nti mujje mutwegatteko tulwanirire eggwanga lyaffe Uganda wano wewaffe weewa Mu7 yatusindiikiza okuvaawo naye munnange tusooka tukimanye nti wano wewaka wewaawo bingi bituuka bingi bibaawo naye era ewaka waba waka Mu7 ne bw'anaatulemesawo ne bw'anaatukola ki tagenda kituggyako nti tuli Bannayuganda tasobola naye tubadde bantu balungi kuba tumugumiikiriza emyaka gyonna gy'amaze nga atufufubaddeko nga atubba nga atukola buli kimu kyawula kyayagala tumadde balungi ne tumugumiikirizaako ogumiikiririza kwaffe akufudde ekitagasa naye nga byonna tumusuubiza nti akaseera ke katuuse akwate entebe ya Bannayuganda abaddize obuyinza bwabwe atuddize entebe yaffe olwo naffe tutambule nga naffe tubostinga ng'abali mu nsi eyaffe.